Wenjagalire nnyo Pastor Tom mukulu Alex. Pastor Tom. Kuba Pastor Tom ene waffe omulalu bw'ajja. When a mad person comes to our churches, ekisooka ku kyaki yaffe twasimba ebimuli. We have flowers. Katuwulire obugwagwa obutuli. Listen to us. Tweraliikirira ebimuli okusinga omwoyo gw'omuntu. Omulalu agenda okutema emiti gyaffe. Naye wa Pastor Tom bamugamba tusanyusa okukola ki? Eyo kyaki tugikubireko mu ngalo. Let's clap for Pastor Tom of Mutundwe. Amiina. Amen. Amiina. Amen. Kati kemba wanyi ndoza banajja mu Serena nga munaana. But it's true. Chadala. Fe bwe tulaba abalalu. When we say lunatic, tugamba mugobe. We say, hey, Mutundwe wana Pastor Tom bagamba mumulete. We say, bring him. Era nebaza Mukama olwakyaki abalalu be waffe bonna. All the lunatics of our side. Tubagamba twale eri tujja bajja kuwonera eri. They will be free at Pastor Tom's church. Naye wulira weewuunye emizimu. Be amazed at the devils. Leero nebaza Mukama mbadde ku Galaxy FM wa DJ Nimrod ne ba stars bangi nnyo n'enjoge ne mbabulira ku maanyi ga Yesu. I've talked about the power of Jesus at Galaxy. Era mbebaza nnyo okumpa omukisa okwogera ku concert yange. I thank them for the opportunity. One guy was like nze simanyi kyagoberera mbeere musiraamu mbeere mukatuliki mbeere muprotestante mwantabula ne munnyonnyola ku Yesu. And I told that man about Jesus. Okumanya Yesu yeewuunyisa. Jesus is so amazing. Ekyalema ekyalo. What the whole village failed to handle. Mbande leero siyombye nammwe kuba bambi nange empewo ngiraba naye kankiddemu. Ekyalema ekyalo. What failed an entire village to do. Ekyalema abooluganda abakono ab'emikwano. What friends and family failed to do. Yesu yasumulula omusajja bwoku. Jesus set free this man solely. Nze we nalokokera. By the time I got saved, ennyimba zonna zaali ku Yesu. All the songs were about Jesus. Nga sirina mulokole gyo naye nga abalokole mbayitako Yesu alina amaanyi. Haleluya Yesu alina amaanyi. Amina amina. Fenga tukona alina amaanyi. Oh, naye Yesu alina amaanyi. Jesus has got the power. Mwenna abatudde wano. All of you who are seated here. Ekyalema ekyalo. What failed the entire village? Yesu agenda kikola bwo. Jesus is going to do it single-handedly. Bino byonna kojja tanyambye senga tanyambye kale balina sente tebanyambye tofaayo. Yesu asobola okweyambira bwo. Jesus can help you by himself. Bwokola obulungi osiimibwa wekasita okola kirungi bwoti ani atasobola kusiima mukwano bwokola obulungi osiimibwa mu mbeera yonna era nga olunaku olwaleero kano kagundi katono naye nkaguddeko mbadde ntambulatambuliyo naye nkagwako neŋŋamba at least nja kukatakinga ku vidiyo yonna naye nga nkalaze ku bantu waliwo bangi abatakalaba ngaera nze we mbadde saakalaba kakaddemu naye Kalastia is not even that old. Kalastia era nga nkimanyi bangi kumwe abatakalaba nga Pastor Bugembe asiima Pastor Tom nga musiimira ddala nga mwebaliza ddala olw'emirimu emirungi egyo gy'akolera abantu ba Mukama n'agamba ffe gye tugobera abalalu ate ffe bali babasembeza busembeza n'agamba ffe gye tugobera abantu ate naye mu bulamu buno wabula ewa Pastor Bugembe nga nate tuvuddeyo genda kuletera leero ku Pastor Tom Juuko tebaza Tom Juuko badde tomulabangako bawa Pastor Juuko bawa Pastor JJ bwe ngenda okubanga nkwatakingira kweno video remember badde nagambye Pastor ono Bugembe kamwatakinge kwene ya Pastor Juuko mbakuwa omulundi gumu why not Pastor JJ huyo bawe bwengamba mwami Juuko Tom ulira ku bujulizi bw'olunaku olwaleero Niegoma nze mulamu bwange bukyangambeerangawo si wange ku taata wange Haaga wangi naye waliwo wosiŋŋaana obwana ng'obulaba nga kavaine ne kawa taatako Haaga ne kamwako Haaga ne kamubuuza n'akasitulako naye omwana agenda okunyumizaako bwati n'omugamba tonyumiza toyasama Kabaka Jack Yesu na sit down. Mukama ebazibwe. Tekamanyi oba taata aseka. Tekamanyi oba taata kino kiriwe kitwegamba ne kalabanga akalinga ekikolimo akatalina mirembe akateeyagala
buli kyekakubuuza toddamu, kyekakubuuza tokawa, oba oggola okufa obufi. Naye Katonda nga bw'ali omulamu, tugenda okuleeta essanyu n'emirembe mu famire zaffe. Mukama ebazibwe. Obulamu buli bwe twakulyamu edda bwali so painful. Oba otambula n'oseera n'ogwa ne bagamba jangu, obadde oyitawo nga tolabawo, n'akuteeka wansi n'akusimula kibooko, naye ng'ogudde. Mukama ebazibwe. Tulina obulamu bwe twayitanga nga buli so painful. Obadde osamba omupiira, olwala olusambi ne lugwa eri ne lukuukamu, n'asooka aleeta omunnyo, n'ayiwawo omunnyo, n'ateekawo kaamulali, ate n'akukuba kibooko. Mukama ebazibwe. Bameka bayita mu bulamu gaffe bwe twayitamu. Olwaleero tuli bafumbo myaka 19. Kitegeera. Tuli bafumbo n'abaana 8. Njagala leero okyuse endowooza yo. Alo? Emizimu gikutawaanyiza ekimala. Olwaleero Mukama agenda kukyusa ennwana. Akwambaza entiisa ye. Gyejjulule gyokka na gyokka. Omusajja abadde akulaba nga takutegeera agenda kwejjulula yekka. Agamba atya? Yeggwe mukyala wange. Mwami wange baamugamba oyo okumutwala sooka omukebera emirundi 4. Famire ye neegaana omwegattako wakati mu kutegeka omukolo, yamwegattako wiiki esembayo. Ku Saturday ng'agenda okujja okumpasa, yali agudde ku accident n'agwa ku boneti y'emmotoka n'abuuka bw'ati bweku. Yesu tebamukangakanga, tebamutiisatiisa, yamanyi amagenda gange era n'amagga. Wanje Kyekyo waliwo ebibadde bikanga bingi mu birooto bikukanga, ne mu mu reality. courtship ne bikukanga, Kitegeera. ne mu reality ne bikola bitya. Kyokka enjiri zonna ozisomeseddwa. Bayibuli esomesa egamba Sitaani alinga ng'empologoma. Is not a real lion. My Lord, my God. Sitaani si mpologoma. Yeefuula ng'empologoma. N'awuluguma n'odduka. Naye olina empologoma ya Yuda. Yesu ye mpologoma bwewuluguma obusolo bwonna mu nsiko. Kawulugumeko olwaleero.